Kironja galatutunolide, nsonga chiba jajafe, okwegatta, bakwita, okuzina. Singa tunategera ensonga, bajajafe, kwebasinzira, okuhavinga sex, nebukuchita okuzina. Abanadala abasajja, chikenda kutuwa, okumanya, ngerichi, chitulina kugendamu, eri abachala. Ni wetu nabanga atitumanyi luachiba jajafe okwegatta okuhavinga sex bachituma okuzina ili nsunga abachara baja kusigalao ngaba complaininga ntite batosi wakuntiko tebicha anyuma bibowa ebya sex luachiba jajafe bachita okuzina okuzina chichintu chokola ngomasi okusika feelingi ulechivuga chowulida no chisika bulungi nyo ni chengira munda mu magumba ni mumubiri ni munkuba y'omutima engeri gy'ofulumyamu amazina y'engeri gy'olisivingamu omuziki mu bufunze nti omuntu awuliriza obulungi oba alina art yasobola okuzina amazina ne ganyumira abalabi engeri gy'okazinamu n'obwegendereza n'okuyiiya obukakamu wamu n'okufuba okulaba nti ofulumya amazina amalungi ekyo kikufuula omuzinya asinga ne mu kwegatta omusajja gy'okoma okuteekayo obwongo eri ekyo ky'oyingiddemu kangiyite emmana gy'oyingiddemu obwakazi n'okuyiiya butya bw'okufulumya engeri gy'olowooza n'engeri gy'otetenkanya okulaba nga obeera omusajja asingayo era omukyalo yasobola okukujjukira y'engeri yennyini obwongo bw'oteeka mu mazina bajjajjaffe kye bava bakuyita okuzina nti amazina engeri gy'ozinamu nga weefukula abakulaba ne bagamba watamanyi kuzina yeefukula bwefukuzi y'engeri yennyini gy'oyinza okugenda muko ku mukyala n'obanga mu ifo ky'okuzina obulungi weefukudde bwefukuzi ngeri omukazi munyiivu agamba nti wa gwefukula bwefukuzi tegumanyi kuzina engeri gy'oyinza okwetungamu mu mazina ne bagamba nti wa tamanyi kuzina yeefumita bwefumisi y'engeri yennyini gy'obeera ku mukyala n'obanga ofuba kutunga butunzi era omukyala n'akyolesa nti wa keeragira bwereere tekamanyi kuzina wabula keetunga bwetunzi ne kakomerera ne keefundikira engeri gye weegenderezaamu ng'ozina amazina engeri gy'onyolamu omubiri era engeri gy'okukyusaamu n'obwegendereza wamu mu kuyiiya ne mu kufiiringa omuziki abalabi ne bagamba nti waw omusajja amanyi okuzina y'engeri yennyini gy'obeera ku mukyala ng'omwegendereza oyiiya weebuuza ti kino kyenzina kimunyumira kuba omuzinyi omulungi anaazina n'ebinyuma alina okuba omwegendereza ng'era yeebuuza gyenkola kyekyo era singa ozina bulungi emmana yeeyogerera etandika okuvaamu amaloboozi ag'enjawulo etandika okuwa ku bitone byayo byesirikira era byeteeyolesa ng'ekwebaza nti weebale era singa oba weefukula bwefukuzi kyekiviirako emmana okukala olw'eba enyiize ekumma ebyayo so ssebo wange twala obudde nga weebuuza nti by'oli mu kuzina omukyala byebyo era byebyo ebimunyumira nja kukomawo tutunuulire omusajja yandibadde azina atya kubanga enzina gy'ozinamu emmana y'enzina yennyini engeri gy'oyina okuzinamu mu ngeri y'okwolesa amazina omusajja agamba nti tamanyi kuzina mazina ga ndongo ne mu mmana abatajja kusobola kugizina kuba talina ati bajjajja kye bava bagiyita okuzina emmana b'abazungu bakiyita to play sex amakulu nti okuzannya sex era nja kujja mbannyonnyole lwaki abazungu bakiyita to play sex era kukonna kuyiiya kusanyusa mmana titogireeta kulummanyimmanyi amanyi n'eddoboozi nga yinze Kojja Bashir mbeebazamu abazze banfollowinga ku YouTube naawe abadde tannakimanya genda ku YouTube typinga nti Kojja Bashir bajja kuleetera emisomo gyange emiyitirivu wabula woba oyagala okufollowinga emisomo egyo
n'emirala emipya giyongera ku YouTube Kojja Bashir gyateekayo, obenga otegeezebwako subscribe. Bumala kusubscribing, waliwo akalayini akali mu subscribe katikinga kukajja kugamba nti notification, wonaka tikingamu ojja kuba nti ufuse member. Buli musomo oguteekebwayo otegeezebwako nti Kojja Bashir ataddeyo omusomo omulala. Temwerabira, nsiŋŋaanibwa kwa Ivory Plaza opposite Pioneer Mall Parking, ku level 3 room 13. Osobola kunkubira ku simu 0704 34 32 91. Ng'ebyakabi byonna tubirina. Sweet Oil wali awomesa akazannyo, awomesa emmere y'ogw'omukyala, n'obeera n'abasingasinga bonna, n'otaba kigaatigaati, n'otaba bimere bitokosi ng'omuceere ebitaliimu munnyo, n'oba ng'omwagalwawo akwawula mu bonna bye yali yeebaseeko. Ate era twabakoleddeyo ka extra sweet powder ako ngatikko kalimu ekyenkizo ekyenjawulo ngako kaba ka mitwalo 10, songa yo sweet oil alimu mitwalo 5 zokka. Twabakoleddeyo ka water flash ako karudde, abangi abakatwattemu full dose mu njolira. Full water flash ayamba omukyala obutaba na bukalu, ajjuza tanks zo kwegamba agenda okunoonya amazzi, nabanga tanoonya mu tanka nkalu, nganoonya mu tanka ejjudde. Water flash ngaba wa mitwalo 2 kitundu zokka. Heavy appetizing choice ngonakola eri abaami n'abakyala, ayamba abaagalana okuba n'appetite okuhavinga sex oba okwetaba mu kikolwa nga mwenna mukyagala, ng'era mukinyumirwa, nga tewali akakiddwa. Nga abawa mitwalo 2 zokka ku mukyala, bubo bucupa 5 full dose, ate ku mwami bubo bucupa 4. Abaami twabakoleddeyo kamaanya mani power, nga lino likuleetera amaanyi, zupula yeerega nawe kinyini nyini yo, n'okiwulira nga mbutufu gw'okwatako omusse, ne weewulira essajja. Nga kinyuma nnyo bw'okutwala mu full dose zibecupa 5, olwo oba ofuuse nyinigo atagenda kuba nti abeera ku ddagala, wabula bw'otwala akacupa kamu n'obivaako, erusi kiba kigenda kukibbinga ng'obeera ku ddagala buli kaseera. Wabula singa otwala ecupa 5 omulundi gumu, ekyo ekisonga okikubya oluku mu mutwe. Nga kamaanyamaani pawa ye abeera wa mitwalo 3 kitundu zokka. Temwerabira, tulina enkumbi ya senga, enkumbi enenyweza mukwano gw'abaagalana, ne mubanga muli kimugera mukaanya nga muteeseganya awatali ayabulira munne, ng'enkumbi eno eba ya mitwalo 2 kitundu zokka. Songa ebyogo ekijja kagasirani ekipulula emikisa gyo wamu n'ekirasa emikisa, biba ebyogo 3. Ebyogo ebyo biba bya mitwalo 15. Songa ekyogo ekyabanoonya oba ekikomyawoko eri abo be wali weegomba, ekyogo ekyo kiba kya mitwalo 10 zokka. Tulina digital pulling oil on ng'ayamba omukyala okwongera ku balongobo mu bwangu, tazimbya talumya, akyangu yako mu bwangu. Wabula twakoseeyo ate ka nfuli express ngako kakyali 16 okuva kati mpaka mu Januari 2023. Afaje jokoma olukabenga kagenda 10, ate ya digital pulling oil asigale 5. Ngaho kawulidde nti nfuli express ngako kalimu enkizo, osobola n'okimalira mu lunaku lumu oba bbiri, lwakuba kukazimbyamukko naye nga oba okigadde ngero okimaze. Ako kali 16 kati, naye mu Januari nga 3, 2022 kagenda kubanga kalinyisibwa kadde 10. So ayagala okimala jangu. Osobola okunkubira ku simu eri 0704 34 32 91, naye kyandibadde kisinga obulungi. Jangu mu bifo ebyo bye nkulagiridde, tokubanga obuuza bbeeyi kubanga okiwulidde nga nkinnyonnyola ku buli product kwenjogedde. Okukuba essimu eno nkusuubirwa kikubanga obuze bubuzi n'engoli mu kkubo ojja eri 0704 34 32 91. Amanya n'eddoboozi Kojja Bashir, mbagala nnyo abaagalwa balungi.